Ok, butereevu ne batugamba nti Hannington Films baba bolekede nga tudde eno akali. You are late. Gwe ngaokereye. Sir, I found much traffic on my way. Traffic. Office. Jangu mu ofiisi yange. Kati mbwagamba jaamu abadde mugitere, jangu mu ofiisi yange. Lekikyala n'agamba sooka oleke, sooka ojje wano, ggwe sooka ojje. Bali ku ddembe. Kaleb n'amugaa sooka ojje lekikyala. Kati okwolekera okudda ebbali eri Hekita, Hekita aba akyali wano ate n'alengera gaalo we ng'agitawo agenda. Eh, be, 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 be. Sooka olindemu katono awo. Why are you tormenting me? Lwaki ontulugunya butulugunya? You're tormenting yourself. Gwe weetulugunya. Don't love me. Tokyanjagala. Naye bannange. You won't understand. Tojja bitegeera. Anti ndeka, tondekanira. Shit. Mba yafuna Kevin, ayine Kevin. I'm confused right now. Wai ndi mu kubuzaabuzibwa, sibitegeera. Are you seeing other guys? Olinayo abasajja abalala? Guys, Abalala? you think I'm dating other guys at the campus? Kwegamba buli ali ku campus nze gwe njagala? Andi kye njagala ntegeere. I need time alone to put myself. Neetaagayo akaseera nze kamala okwetegereza. Okay? Owulira, paayo akadde male okwetereeza. Mpulidde kyogambye, naye The marks marks zo will be in your favor. Zijja nno okukolera. If you let your legs Senga oleka ebiri wansi awo do what they agree. Ebikweyimirira kitegeera. Then I. Think twice before you refuse. No gain. Leka n'amussa eno max afune ezakabi nga naye ebyakabi abitaddewo. Baasi kali okwolekera okudda ebbali, waliwo ali mu WhatsApp ne bamuweereza ekifaananyi nti boyfriend we alabika alinayo neggaali endala. Sooka oleke n'aginyiga ati kaakati bamuweereza ebifaananyi nti owaayo okyali awo ena omuntu alina gwalaba. Does Betty know about this? Betty alina kyakimanyiko? Good. Aya baasi kino. Let her know. I doubting her actions. Tamanya kubanga nange mbuusabuusa ebintu bye, tamanya nti kale kati ono naga naye abasajja bannange mwabaaki, kiki kyesikolera mazima ddala? Kyava asituka, esimu yange njerabira, n'agijjawo. Ono aziguddemu lekikyala amugambye nti nedda, leka amagulu gakweyimirire, max ojja kulaba nga zize kiriya nga bw'ozeetaaga bw'ate okeerewa keerewa. Kati mukazi wattu ng'ekyokola talina era okkakkana nga bamukalakatiddeyo. Kati aba ali awo. Daisy. Daisy munne najja. Wow. Wow. Pretty. Pone ng'onyumye. Thanks. Webale. Are you okay? Naye oli bulungi? Yeah. Yeah, I'm fine. Ndi fine. What's up? Ki ekiriwo? Bamuyita Mutesi Christine, original name ze. I got it covered. Olina ebikusumbubwa nti ah, nabitereezeza. So, how do you feel in that outfit? Kali owulira otya mu kambalo ako? Well, it's, Ah, it's a bit tight. Wabula kankwata nnyo. I guess I'll get you. Naye nja kubimanyiira. Okay. Kale. Guess what? Naye omanyi gwe? There's this guy called Kevin Waliwo guy gwe bayita Kevin. asking for my number. Si bw'abadde asaba namba. You gave it to him. N'ogimuwa. I couldn't resist. Nga nnyinza okugaana? You like him? Omwagadde? Should be careful. Wegendereze. You know what school boys want. Abalenzi b'essomero bamanyi. Come on, Bakubi bakebezi. about it. I can handle myself. Leka naawe, nze ebyo mbisobola otya? Go on. Are you cheating on me? Sebo mbuulira, wano oyenda ebyo bijjeewo. My question. Tombuuza, ajanukula kye ŋŋamba. I'm going between you and her. Kikyotegeeza mbu waliwo ekiri wakati wange n'oyo Kevin se? The truth. E mazima ekyo story just. What is that we're talking about? Kali mubadde mwogera ku ki? Come on. Naye naawe. Don't be like that. Tobeera otyo. I'm all yours. Nze ndi wuwo nzenna. Kevin, Kevin. cannot be lying to me. You can't. Ogwana okubutanimba. I'm my one and only. Pane ye gwe owange yekka. Me hug. Pane kuhaaga wano eno mbe mutima aga nti mmwe njaba kuba Monday to December n'ayitawo. Agala kwefuula akagezi kano kabadde ki, kyokka alina bet gye yakoze. What if he did? Watya nga yabadde ayogera mazima? I know Kevin. Nze Kevin mumanyi. Him very well. Mutegeera. I need to stop that bitch as soon as possible. Wabula oyo omusege gwe nyina okukolako. How? Mumalirize, muyimirize nga bwe kisoboka. Everything about that girl. Ate otya nti sooka onnoonyeze buli ekikwatagana ku oyo omuwala. Can you do that? Osobola okinyamba? Yeah. Ee. Remember, Manya, Beth doesn't have to know about this. Bet talina kukimanya. Okay. Kale kakati ng'amutegeeza nga tulekera wa Daisy. Daisy ng'asooka addako eno ebbali ng'alya sinaapu ziri ez'akabi, ziri ziri eziri exotic, ng'asooka azeekuba. Jjukira bakampasa bwe obufaananyi ali ku WhatsApp ng'anyigaanyiga wano oba alina gy'abuweereza. Alina omusajja, naye n'omusajja mufumbo, wabala nga omusajja yamubeererawo era nga yamutaasa mu mbeera ze zonna zonna. Ye yagamba, nze siri ku baana ba ssomero, tebalina ssente, ffenna tusoma, bonna baavu ŋŋanzi, kati mbaagaza ki? I have sent now. Munnange mbisindise. Let me hope they are safe with you. Naye kansuubire nti tebiirabibwe mulala, biri safe gy'oli. Saagala. When am I seeing you? Oba nkulabako ddi? Oba nenze nampulira mood zinninye, andasi zinkutte. Nkulabyeko ntya? Take care. Kale kale, beera bulungi. All right. Aya, olaba asanyuse, kitegeeza omulenzi amugaye nti enkya ku makya nkeera bukeezi eyo, mbw'asooka ayitireko ewa Nassolo, ebiddako banaabiraba. Kumbe okwolekera okudda ebbali. Mukazi wattu aba ali wano n'abulira essimu ye ng'evuga. Nyimba alina ziri era ez'omutonzi zitendereza obutendereza, tannafuna buli obuliko obwabasire queen. Hello. Alo. Who is this? Ani ono? Nze Kevin. Kyokka banaye kikubye. Hey, Gyebaleko. what do you want? Bana, oyagala otya? Why not? Ate lwaki? Julie. Gwe Juli. Is that you're talking? Oyogera n'ani oyo? Reading the Bible. Maama, nsoma Bayibuli. Eh, Bayibuli erimu okugibuuza alo. Sorry about that. Kirika yafunyemu verse empya oba yensonyiwa. Why did you call this late? Kale lwaki okubya obudde buno? Obudde buyise. Muyaye ng'atandika mulya tabiri bane ng'amusimbula obugambo buli bwennyini, n'agambye nti bwenna wenna gy'oli ng'obulira nti oyagala okubeera naawe star, oyagala okubeera nti olina ekirooto ky'okuzannya firimu, kakati nkutegeeza aba Hannington Films twaniriza bonna abaagala okubeera nti nate batwegattako, era nga kyangu nnyo okubeera nti otwegattako, kubanga osobola okutukubira ku kasimu okututegeeza n'okumanya ebisingabo ng'oyita ku 074 emu 78 77 64. Tusangibwa Kyebando, Nansana, era nga tukubeereddewo mu businema obuwererako ddala bungi nnyo. Osobola obusinkana ku YouTube channels zaffe zonna wamu ne ku TV stations, naddala ziri ennene. No offense, but I think you accepted him quickly. Si bubi, naye nze ndabanga eyamwanguyidde omukkiriza. I like him. Mwagala. You barely know that guy. Gwotamanyi. Who cares? Ani abifaako ebyo? Because he likes me. Nze kasita abeera nga njagala. Are you listening to yourself? Byoyogera obyewuliriza? He likes you. Akuliyo. Don't love. Naye si kuli okwagala kuli okwa ddala. He's playing you. Nze ndaba nga akudingisa. Look, Daisy. Daisy, labayo. I may be a church girl. Niyinza okubeera owa church. How to handle men. Naye abasajja nange mbasobola. Okay. Kale. I rest my case. Ekyo nkitadde. Therefore. Naye wegendereze, nga ndi wegendereze, oli amugambye kimu nti gwereka tondaba nti ndi wa church. Ha! Nga nange ndi sharp, nange nja basobola, gwereka. Amugambye Kevin. Kevin I bannaye. love you. Nkwagala. It happened at having sex for fun. Eh, eh, twagamba tunyumirwa bunyumirwa. Eh, otya naye nkwagala. If you think you're going to leave Hector for me, Bw'oba oyagala kuleka Hekita olw'okuba nze, olimba. Kevin, please. Naye naawe oli omuyayi tabitegeera. Other plans. Nyina pulaani zendala. Wait. I'm not doing it again. Kale kanindiriremu, sikiddamu, nkumaze. Lindako gwe muyaye. Bamugaye nedda, genda oddeyo ewa Kevin, ewa Hekita, sijja kubeera wano nkukyayisa eggayiwo. Ffe ebyaffe twali tunyumirwa gwe eh, Scared me. Onkanze naawe. We've been scarce these days. Naye sikutegera ennaku zino. I was busy. Mbadde n'ebintawaanya. You miss classes, bro. Tokyasoma. It's no big deal. Ekyo si kyamaanyi. I was here asking about Julie. What? Gaaliwo abadde wano ng'abuuza ku bya Did Julie. you tell her? N'omugamba otya? Nothing. Ate ntya sirina. I think we should end this bet. Mwana, bino beeti tugijjewo, ejja kukuleetera ebizibu. Are you scared Kati otidde okusasula ssente. to sleep with her? Naatera okumuteeka ku ddongo omukalakata, ate mbu kati tubiveemu. Don't want that. Sandyagadde ofune buzibu. So now you care about Carl. E, kati mbu ofaayo ku lwa kasi. I think we should end Then you're this. paying Diva. Kati nno sooka osasula eddiga. You are Kuki? to win the towel before the end of the game. Waŋŋamba tosobola bivaamu nga geemu tennaba, kitegeeza gwe owanguddwa, nkuwangudde. Gwe sasula ssente za ddiga. Mwana omuyaga ajja kunzita, sooka omuwe ssente ze. I still have another 3 more. Mbula ennaku endala 3 ng'ogamba nti nnyinza ozimalako nga sinnamukalakata. Obadde ki? Ee, gwe linda, gwe ojja kunkaka muyaayi. Kati ono alaba nga tabu mbu eyinza okujja n'ayagala abiveemu. Kaakati boogera bino, waliwo abawulidde ebbali. Ah, Daisy. Bannange, naga nti kale butereevu Campus Scandal. Kaakati butereevu omukulu n'asooka n'abeera nga kazingiddeko wano, era nga bwe tujja okukajja okubeera nga tweyongerayo. Nagambye nti obutundu bukyaliwo, era nga tujja kuba tutandikirawo butereevu. Negamba nti Nambwayo Benita nga Juli, so nga ate Katumba Nava Rachel butereevu nnyo, Namuli Lydia nga nnyina wa Juli Nateera. Wabula nga butereevu nate mbadde VJ Sameda Movie Doctor, nga nze mbadde nkute. Tusinkane mu kanaba kadiridde ate nate. Yaman.